abalimi mu magombolora ataana agakola disitulikiti emikono bakyakaaba olwakasaanyi akala kasooli ku misirike bagamba nti ate kati gyebakomye okukafuuyira n'ebika b' eddagala by'enjawulo gyekeeyongera amaanyi mu balimi wano mwemulina omuwanika w'ekibiina kya nra mu disitulikiti emikono hajji wumaloddumbe ali mu maziga nge agamba nti akasaanyikamuliriddeyiikazaakasooli ezisoba mu kumi nabbiri nga tasuubire kukwasaamu emu mudde mu mukole ki mufouwe era kyitubale tugenda tukola ki tukola dumba agamba nti yateeka obukadde mu ssanvu mu nnimiriro y'akasooli eno wabula ebyembi buli webafuuyira akasanyu kano keyongera bweyongezi maanyi so eddagala etukozesa netusuubira nti si ddungi kubanga okafuuyira nawe kenyi nokanyika mu ddagala ne kasiga nga kakola ki domba agamba nti mu kusimba kasooli ono yali asumbiramu ensawo bb0r 4mu t5n nga buli emu ebaliriwamu emitwal 15 ngaomugate bwe bukadde 3u6a nge era agamba ti zina zonna zigenda kumuyita mu ngalo tetulina onasi be gavumenti evaren'ekika ky'eddagala ekyenjawulo kyebebawa basobola kutakiriza embeera bino ddumbe abadde abiwulira abakungu okuva minisitula y'ebyobulimi nga bakulembeddwamu kamisiona w'amawulire konsolante achaio ng'ono yakiikiridde minisita abamulanga gisempijja n'abakungu okuva ku disitulikiti yemikono ababadde bali mu kulambula abalimi balabe butya bwe bayinza okubayamba abalimi abalala nabaakasaanyi bakawanda lulusu nga bagamba nti bali mu kutya olw'enjala gye bwolekedde mu kiseera kino akasaanyi kano kalina obuwojolo obubuka nga bugenda bubiika amajgi mu bitundu ebirala ekyongedde okwewanisa abalimi emitimamsonay ategezezza nga minisitule kizibu kino bwekimanyi obulungi era nga bakyalwana bwezizingirire okulaba nga bataasembeera dkitr fred mukulu alaaze abalemy ekika kyeddagala kyagambe nti kyakubayamba